Zula amazima wano ku channel yaffe ya Zula amazima express bwetyo bwe tuatiyingi down na tero okulaba nga tukukusa ekigambo oba ekintu mbeera omaruka kande the unbookable guy the guy that you're mind about okulaba nga tutanya ensonga nabagamba sometimes I come in the mood oba nzigira mu mood ya program gyemba ngenda okulaba mbanga nsanze ekintu ebintu nga sibirungi sometimes no nyawe smiling granga sirabawo. So otherwise today the mood is not good. The mood is not good because of the environment I am in, because the program jensanze. So njasaba busabe mukama katonda ngumye, mukama katonda tugumye, mukama katonda atukwasizeko. Otherwise embera sinunji panange. Before I go and further nyongera bagamba banange, this is just a reminder over an advice. Fena fena tuina bazadde, fena fena tuwela na bazadde. Naye tuino chimanya, nti omuzadde ebiseera ebisinga ebigambira bituukirira. Sigamba mbu omuzadde tasobya. Naye ng'omuzadde bw'abanga asobezza, birekere Katonda. Sometimes bitukola bazadde baffe, bituddira. Otherwise, ndi umaruka kanda the unbookable guy nga bwe nkugambye. Ndine mtesokala Derek ku kamera ya aliko nye okulaba nga tutanye insonga. Otherwise abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, ba team free wifi, team stolen wifi, wali wabagamba simanyi wifi, bazilabira mu simanyi mbintu babilabira mu toyi, simanyi whatever, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, abantu abali North Korea, abantu abali South Korea, omulongo mu Australia, I love you so much. Abantu abali mu America, abantu abali Bungereza, abantu abali wherever you are. Abanange season of South Africa, I love you so much. Mwena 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 abatwala obudde bwa mwena, you watch this show, you have made this show one of the best shows in the world. No, if not, is the best show in Uganda. That's why government ya Uganda nayo eyagala gamba kino ejedisa abanange batu nominate zene mu awards eyo side za Turkey. Nja kutwala obudde sokola mugulire ticket agende Turkey yo obuzimu ku shows ezisinze okupromotinga oba ezisinze humanity esinze okubeererawo omuntu wa bulijjo reality show. So mu ngeri yonna embeera bwe ribetere the mass yo tuligenda mu awards. So otherwise nyongera okwebaza nekugamba nti no gwe atulaba gwa subscribinga gwe atekako wifi yo ba data wo oba anything gwe osinga otutusinza kwekyo nkwagala nnyo the hustlers abakozi mbagala nnyo nnyo daladala mwe bali kubanga muli bakozi abakyala mmwe abawaayo nemuwerera abaana nemulabirira maka nemulabirira bababa mwe mufuuse n'abasajja mu maka. I respect you so much bakazi mmwe. You deserve the best. You are the heroes of this nation. Abakazi na dada abakazi ennaku zino. Really abakazi mukoze ky'amaanyi nnyo okuzimba ensi. I respect you so much. Ba mama, abawala young girls. Abasalawo ne mugenda musiza abawarabu, ez'abazungu, ez'abayindi, ez'aba Philippine. Okuba ekyeyo. Naye nga muyimirizaawo, okuyimirizaawo famire zammwe. You guys, temumanyi kye muli mu nsi muno. But you are heroes. Temukimanyi embeera gye muyitamu ne mukola. Naye ne munemerako ne mukola. You are the heroes. I love you so much. I respect you so much. Otherwise, without wasting time, abanji munyo twala ba program. Program ya program za sasa singo kumpuwa kama simu ne bangamba omwala ya chankana nana asala okwagala mu tata we ye na mama we bla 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 bla. It was a lot of the story bintu byali bingi nyo. Abatamanyi kye njogerako kaso kemba zeyo ko flashback ku program eno oluvanyuma nkomeo mbarage why are we here today? Mukifo ata kifanana ko bwekiti. Bwetunuulira ennyumba gye twalimu ne Haji oba yeyita Salongo omukulu mu kanzu n'otunuulira n'ennyumba eno gye tulimu olwaleero ojja kukwata ku muto okabe n'amazigo ogambe why is this happening. Otherwise katugendako mu flashback zaffe eza what happened oluvanyuma tukomewo twebuuze why are we here katugenda tukomewo. Njagala buyambi bwo onyambi. Njagala abantu bali bawufani. Obulabi wa Zula wazozokole. Gwe kisinga okuluma. Oyagala bawukane. Njagala bawukane. Omusajja ave ku muwala wange. Ne muwala wange ave ku baba wange. Ku baba wange mwagala. Samukyawa nti nali nano babunobi. Nagenda kola sente era twatuula ku mmeeza fenna. Ne tutegeeragana fenna ku mmeeza. Nanzikiriza okugenda okukola. Okay. What do you mean?
Sometimes I need to smile because I need to be able to be able to so we start smiling. I come back and I can do what I'm Sinazala, when this is a lot of stress, is a van and I'm going to stress. Okay, what to do? So having seen those watching ngatumazo kulaba flashback sezo so lwalero tagala tulabe there is a lady momulabye bulungi nyo abatasobala kujukira mchalo oyo obo mwalo oyo kamba this is the lady mtesa kola amanyi abantu balabye flashback but at least nziliza yoko katono nyo katulabe mwana mwalo ono just only 1 minute embera yalimu okunyirira ko yalimu ngavuma mama we. And today we see where karma has put her. Let's see. Ati ndindi si gula juwa kumene. Ndindi si. Gula wafuru me. Wali wakabi. Wali wakabi. Gula wachu. Wenyewu. Nkukua sinze chisa. Meze mugambi. Odia kwe juseli gambo vyo vumi mama u. Chisa ati kwa kwa si. Mwumulese wanabu. Kati mweso ati mweso ati mweso ati mweso ati mweso kale jako nako gamati nyo kale jako jokujo ya vrango nyonyo sisa wala kala na jako nyajise jako jeno nyaze mkuhuli o jako jeno nze toa sopa la nyo mwuri ya deno gugu kubaza nakela kumajene ya kuteka kumusiku ne senga sali nze senga neyo uwaya kari ya uonifu nile mbizi senga chori yu Semana la nani kujamu chisirani kwe. Semana la nani kujamu. Mwengu wavuka kwa mbuka ya kela kumacha na kustula. Na kustula nyezi mwenda. Na kustula kanzari. Oye, ni mwana mwala. Era yasongorachi mkula zo because ya tuise olwale ero wano. I don't know the reason, but mwana mbela jamsanze mu. Yenye mza so. Sima nina wetani kila mwuzak. Otherwise, they have to come one. Someone in a way to talk to me because I'm not sure about you because I can't go. Wudi na kati neso nesazu neso nyizuku kwa toko gira manya kati gobo batu ya gala kwa gira manya kwa abantu wajina kuyambati okay kati nze chenja gala kubuza
Lwacho tuise? Ekiba mpisuza era nga nimusanyufu mwebale kujja ng'era bw'olaba embeera gye mpitamu si yennungi eri awo oba si yeeyagaza. Omwana yandeeta nansuula eno n'omusango gye mbadde ntegeka ndatebeka byakufumba naye omwami bwe yandeeta nansuula eno kiringa ekyobugagga kyeyandekera ku kagaali kano. Ngezaako okwetetenkanya ng'omwana omuwala ne nnima ku bunyaanya ne mbutwala ne ntambulizaako mu katale ne ntunda nsobole okubeezaawo obulamu naye ng'ekyaba mpisizza ekikulu nga nsaba kunnyamba ngezezzaako okunoonya maama wange mwetondere kuba nkiwa we namwetonderera wali alabika teyansonyiwa. Ono musajja kika ki ono gwafuna? Ono omukyala wange oyo agende. Omusajja akazaze nga nakenkanyira katalina magezi akatategeera. Oyo agende. Oyo akanoonyaako kika kikakukoledde ki? Omwana gwe olubuto lwafuna luli ludda wa? Nakugamba ojja kunoonya. Olubuto lwavaamu. N'ogamba nti nye bizibu bingi. Kunoonya. N'omukyala ekikaze tulokwanako siri maama wo. Kiri oke kiri mutasokola. Program zuula amazima bwe tutyo bwe twadde twadde ne mutasokola Derek bino sisakala. Kama eja sigala ngeba goberera until the last day. Nengezeza ako nnyo nga bwe nsobola. Nemesebwa okubanga nkola ki nga mufunira nga mulaba. Ebbanga liyiseewo ddene. Nengezaako banoonya naye nga sibafuna paka Mukama we yanyanukudde n'ansaasira ne mbafuna. Njagala kubuuza tulaba byebigere bino. Njagala kubuuza nnyo. Ndaba oyina akagaali. Oyina ne w'obeera. Oli wamugamba si maama. Buzibu ki? Omutunuulira ninga abitegeera. Nyabo. Ono mumanyi, nyabo ono mumanyi, ono mumanyi. Oyo mwana wange. Mwana wange gwe nasokerako okuzaala mwana gwe n'ombonyaabonya ne nkubonaabone n'osoma paka mu siri ya sisi. Nasula nga nisikanda nesisindi kasente sente mwaziteekanga waziteekanga wanekitaawo. Nazisindikira gwe nekitaawo sente mwaziteekanga wo. Ate njagala okutegeeza mwana mabeera bwekigera mabeera gakuzaala gano gegakuyonsa. Togenda kuba na mirembe togenda kufumba n'omusajja togenda kubeera naye. Togenda kubeera naye giwakiri kofa ojja kufa gwe wakiri takufiira muleeba. Ngera bomanye abawala abantu batuvubuka tukolanye ebintu ebiseera ebisinga ne tutalowoozaako nti emmaaso yatujja byenjusa. Nakola bye nakola mu butamanya oba mu busiru naye kati embeera weewano wentuusizza era nga nsaba kunnyambako nsobole okutuuka eri mmange mwetondere kuba mpulira nyigirizibwa mpulira bubi ku mutima simanyi naki kyakkola. Omuyita daddy okubeera nga taata wo father oba daddy okubeera nga daddy w'okulubuto? Nebwe tosobola kubanga oyogera ebigambo bye mu maaso ga maama wo. Tosobola kugulawoko ne twogera? Sibeerangako mujjawo. Ogenda kubonaabona mu nsi eno. Ofenga n'okuzaala ozaala nze nkubuulidde. Omusajja ye Katonda w'oku nsi kuno. Nze nakulenda ku nsi. Era senga nakutuulira. Senga nakutuulira tewali badde ku nsi kuno. Gw'obiddewo nti ye kitange. Kati kansooka mbuze Saalo ng'aliwo. Simanyi. Tamanyi Saalo ngo gyeraga. Gwe muli owulira otya? Gwe gamba njagala nnyo osooka okumanya bino simanyi kwetondera maama simanyi biki. You know abantu bajja nakulowooza nti nogwe olina mu kuzannya buzannyi.
bichi buzibu chibo ina kati lwaki sazino luononya mama mkama wange simanye ebele nyingiriza mpuliranga njagala mama ngenzira mu mwetondere tulaba batusobola okwatagana mu mbere mu obendala. Mama aliyogezeza koko kukuda moku munu unya buchanga. Ngezeza konga wechisoba kana echi nyanya. Sarungo ye wa mureka wa, bao. Mibi oyo simanyi sija kulimba. Simanyi nagia, linze kasta ya sula wano nechibwa. Kati nze chembu za mukule itawano, njaka nyo kumanyo uoza ya kusula wano, ya kusula wano. Mukule itawano ya kule itati, ya wavote ya mnyumbe liye nene. Kupela ngayo umuwa mwuri na uwa semba yonga gama mama wanga ntuwale yetakeza vela na kiyo mwuriwa sika sema tena kwa na kuisiza mwde ori mwuriwa na kuisiza mwde kwa na kuisiza mwde kwa kwa fangu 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 kwa Waki ya tema kari, waki ya tema kari. Mwani ya mwana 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 I get gained. Ngezeza uko kubera o nemiya yiya nenima busizo mbwe ntyo mpola mpola ne mpulira nyembere ganye mpulira ngandine wene baka otulo situfuna kuba lulembera o nenzijukira be nakola mama wange atala saja bachali kebyo miyaka mumireme kijja bonala ko msaja yo wali omulekera wani wali omulekede wali odekera tetwate safe tukula ku meza nzise bali bali nasimwa oge bali bali Tomanyi chewalino chewaliko okutuka okwe okimanyi tina abantu tebakukwatibwa na kisawa wadde ku kintu kye wakola mama wo manja kusasira baso juba kuba fena tutambulira mukono nabajja kusasira waliogezezako okunonyako abenganda oba biki yangenda yo okubetondera because ebintu bino byatambula nnyo ngezezako nesifunya mu kisogo kati mbuza kino ekifo kyo kyani okusala ngo okutuka kyani kati wanobera ona nani obera wika
nini mali mako. Chokonyanya wangu wa wenge de nembu nembu jayu nembu waganda mtuwala nembu tuenda. Nefu nechukuli chukula sukari. Oinache wangambi entino ogezeza kukufuna omusajja omulala nebuluofu na byonna byonna ebintu bikyankalana. N'obunyaanya bw'olima ntino bukona nebubeera bwe buti. Kati gw'olowooza ennyaanya okuba nga zikona ne zibeera bwe ziti z'olima ebisira ne biva ku maama. Kale. Jacob, Guatata ran to Nagambia, the Wabanga, Sarah Jackson, the Jumbo get up for a Janty Kuso, Jaffa, Wagan of Ohio, Wagan of Sukana, Kuso, and a Wagan of Sukana. Come on, I don't get a Tuka. I don't get a Sukana, and I yet. I don't get a Sukana, and I yet. Put up on the Kusia, and I yet. Njagala abantu abali awo bamanye byonna byonna byonyumiriza nga tetunnaba kugula ku kamera. Abasajja bwe bajja ne bakukwana buli yeebakako naawe tadda kiki kyayogera? Kiki ekibeerawo? Nze ndabira bulabizaawo nga tebadda. Gwe tomanyi kizibu kikuliko? Simanyi. Nakafuna abasajja nga basatu bonna embeera yeemu yeeyo buli ajja tadda. Yes, I was okay. This one. Ono, yani salongo. Tuwalio gezezi koke uwe rige mwali no gamba ntudo bomo no nyako babi chibi chingo ya gala kumanya chechi gira maso chechi ruwa. Oye, nukuli nyamuru jarwa ya gala kumite mabutemi. Kaya gala kute mabutemi? Yes. Kaya gala kumanya? Kaya gala kumanya. Kati gwe kati chichicho yagala tukuyambe. Yagala kunyamba muntu seri mama wange. Febani. Febe wavuma. Febe wagamba nti no tuli mbizi. Tetuina byakola. Ojagamba huyo mukwano gwo mutesokola. Mutesokola yeyandese ne wano nze bivuno biwanvuma. Era si mutesokola. Utezo kola ye mukwano gwo ya ndese wano nzizi bade sibijjamu bine byekisiru bino kati chembuza nyabu lwaki tofuna msaje mulala no fungu yera bwe kunyede ngakudunya era le chinga tuna sawo sokenche sui marutereze bila yake
Osanga ye mama wange ajana nsonyiwa nankwatibwa ekisana nsonyiwa. Kati lwaki sawa zino lwozuula nti no mama wo? Lwaki sawa zino lwozuula nti no yo mama wo? Yokuzinza n'ebyokubuuza binnemi. Sawa zino weefuula omuntu atalina bigambo. Ate nga luli walina ebigambo bingi ng'olw'okumpuka. The one that I love. He's the one you love. Yeah. Gw'oyagala. Oyo ye ye nayage nanonye bakadde banne bwe baba gw'oliko muto gw'olanga omugamba omukadde omukadde gw'omukadde gw'ogamba mukadde munne gwe wamubbako kati ayagala afune ki yabansanira agenda anonye bazeyi banne bwe balina envi okadde bawa akolera wa akola lwaki oba omanyi akola lwaki oba oyagala okumanyayo munoonye omulondoola lwaki oba oyagala omumanyayo anti akola wa sijja kubuulira gwe lwaki tovaayo anti ogambe gano makabe mba mu nyumba ofulume anti oli waakali mumulinda jje wana jjajja bagulira mpuka saawa zino lwaki saawa zino lw'ozuula nti no maama wo Mwanyinze sagala nnyo bannange ebintu bino ebyokukola program bino mutasokola bino gw'obindeetamu nze bwe bintu bino sikyabiina nkubuulira onansonyiwa nze okuyombeseza mu kamera naye njagala abalabi bazuula amazima bamanye nti no gw'ondeetamu bino mbikoze omuntu bw'amalanga okukola ekibi n'adda munsaasiremu ensi yonna ejja kuggwanga bajja kulowoozanga omuntu omala okukola ekibi n'odda munsaasire bannange ze bintu by'okusonyiwa bino mutasokola nze yabindeetamu kati wanoobeerawo n'ani mbeerawo nzekka kati okola otya okweyimirizaawo ng'omuntu ngeera bwe nagambye ngezaako okulima imagine tunuulira embeera omulabi wazuula amazima munansonyiwa naye kino ngenda kikola njagala tutunuulira embeera y'omwana ono mutasokola jangu obalabe embeera tunuulira obuliri omwana omuwala gw'asulako tunuulira embeera y'ekisenge buliri bw'asulamu ng'otunuulira bino simanyi ebibbo omuntu eyasulanga mu nnyumba ennungi omuntu eyabeeranga mu mbeera ennungi tunuulira ennyumba alinga eyaleeta kasasiro n'amuteeka mu nnyumba kyokka nga bwe badde eyo nga batandika okuvuma maama waabwe babatandika okuvuma bamaama okitegeera batandika okuvuma maama kati sooka ombuulire Ssaalongo Ssaalongo ono eyakuleeteranga okuvuma maama ye lwaki siga obonoonya lwaki tokyayagala kumanya lwaki tokyayagala kumanya ngaate gwe wavumirangako maama saagala weefuula essaawa zino mbu tolina bigambo bwe twali wano walokompoka n'ebigambo bingi nnyo ng'oyogera ebigambo bingi kati ssaawa zino weefuula atalina bigambo mama nkwegayiridde kakana obulumi bw'oyitamu mbumanyi maama naye kakana obusungu zenjagala kintu ekyo abo baawukana abasiru abo mujja kwawukana nyabo saawa zino oyinza okuba ng'olina eddembe naye nze nkugambye ebigambo by'ogambye maama ojja byejjusa ye yakugulira akakagaali kati omanyi okuvuga akagaali wayiga okuvuga akagaali kasindika busindisi obeera osindika busindisi lwaki tokavuga yakugulira benzi gwe tolaba nno yakugulira benzi yiyo simanyi bagiyita batya simanyi estimani zezo zi estimani tolaba mbu yakugulira benzi n'akuwa ekirabo kati gwe tolaba nti n'omusajja yali akwagala nnyo n'akugulira benzi n'akuwa ekirabo n'akuterawo ne bizinesi y'ennyaanya gy'olina otandikirako gwe lwaki eyo bizinesi tekusingira maama wo
Gwe business tola wano yandi wadde okusingira mama wo. Gwolowooza bwona atuuka eri mama wajja kusonyiwa. Omuzadde ye omuzadde gwe lwaki ekyo tewakijjukira? Bw'obanga essaawa zino gwowooza nti omuzadde omuzadde gwe lwaki tewakijjukira? Bwe tonaba nakubonaabona. Nze kankubone tonaba kubonaabona. Ebikuli mu maama wo byonna byonna bye yakuteekako bigenda sooka bikutuukeko. Ekyo nakutunuulira mu maaso n'ekikugamba naye tewampuliriza. Ebikuli mu maama wo byonna byonna bye yakuteekako bigenda kutuukako. Maama wo nga bwe yakugamba togenda kuzaala, aha nawulira nga muli lubuto, lubuto lwalagawo. Nasemba y'okuwulira nga mwewaana ne Salomo nno oli lubuto, lubuto lwalagawa. Wanyima olubuto lwavaamu. Ye kate ate nga lwaki olubuto luvaamu? Wali tosobola kukuuma lubuto? Oyina ebiwundi muno, ebiwundi omuwundi. Nina bubi kimanyi ki? Olubuto lwavaamu lwaki gwe nalulungi lwaki lwali tosobola kukuuma lubuto? Lodda ku maama wo n'omukaabya amaziga n'omuvuma embizi n'omuvuma kasasiro n'omulangira buli kimu kyonna olw'omusajja. Ate omusajja ataliwo, omusajja taatawo. Kati gwe wetunuulire. Tonaba nakubonaabona, okyanyirira. Zino engoye wuuyo wadde olina za bituli. Naye at least ojja tuuka ekiseera nezo ez'ebituli obeere nga tozirina. Ekyo kyo nkikubuulira. Ojja tuuka ekiseera n'engoye z'ebituli obeere nga tozirina. Lwaki mubonyaabonya abazadde okutuusa ku ekyo? Lwaki mubonyaabonya abazadde? Gwe wali otuddeko ku makya n'owebuuza maama wo ssente yazijjawa okusomesa paka senior 6. Ssaawa zino okaaba naye amaziga ago lwaki tewagakaaba mu ntandikwa? Lwaki tewajjukira kaaba? Lwaki tewajjukira kaaba? Lwaki tewajjukira kaaba? Eyo ennaku gy'olimu ssaawa zino lwaki tewajjukira nti nno ojja kubonaabona? Katuwona wetunuulire engoye z'oyambadde. Toyina kyakulya? Tunuulira obulamu, toyina osula nga ki? Maama ogwo wavumanga ng'embizzi, kakati gwe tunuulira bw'osula. Buuyo bw'olima ennyaanya laba bwe zibeera. Bino mu Katonda by'akola. Kati zino onaaziguzaani? Buno bulinga bubbolozi. Ndaba. Bulinga bubbolozi. Kati zino naziguzaani? Naye nga jjukira ebigambo maama wo bye yayogera. Kati nnyabo obadde oyagala tukuyambe tutya? Kati ffe tunaamuggyawa? Gwani yagambye mbu maama wo ffe tumutereka? Nange mukama Katonda. Nze waliwo sho ze ntuuka nekola ne ngamba kakati eno sho ng'oggyeeko obujja okumalira abantu data. Kati gw'olowooza abantu basobola okusonyiwa gwe mu mbeera eyo gy'olimu? Abantu balowooza tonaba nakubonaabona, tonabonaabona. Bwe tulaba message eziyiika bagamba bonna zonna ziizo zitambula ku ffe ziizaawo bozonabona bagamba nti no tonnabonaabona kwogira obonaabona kwogira obonaabona tonnabonaabona. Jjukira ebigambo maama bye yakugamba. Yakugamba n'abasajja bakukwana bajja tuuka babule. N'abaana bato laba ennyumba gy'osulamu. Laba mwe abaali ne haaji
simanyi salungu, simanyi haji, simanyi bichi na mufu mama mkati tunula. Kakati tunula munu. Munu mkotoki ya mpeo, madini sate muita mpeo munu. Evi gambo vya kugwa na koto ndi nzene yogeza. Omulabi wazula mazima. Kwa eno kwa yogeza nze. Kwa ono kati nzene yogeza nze kala bubunyanya. Kati muna bunyanya chikati. Neba nai. Neba liba dogo. Laba. Kati muna bunyanya bulina bubolos. Dune mulaba. Kati muna. Muka makato nansonyi wena ye. Bwembagambanga bulijjo ntino this is the reality. Bwenzijano nenkola show tuba tetuli mukuzanya. You can watch other shows but this is the reality. Ono mwana namugamba, remember what I told her from the start. Nti bulijjo nakwasanga ko engalo tekijja kuvanga mu bibala. Nothing. Katolobuto lo yali ewana nalo luliwa. Uno chiriwe chibala che na mugamba buli chana kwa sanga kengalu tichije vamu chibala nyanya zizi all of it mwavala vazula mazi muzizu abadazi kwe sinze katika zibala zizi zizu kati agenda zitundi zizu zizu mpesu kula kati zibala gizu na zizu zizu. Look at her. Nihinga tuwa mula mula. Tuwa mugamba. Nyanya zizo zilinga bolus. Namba buno buna mungodi. Te mugamba ate umalo ayogera sima njibichi ayogera vichi. Ayogera haa. Namba bubolo habana bubaza njisa bubolus. Utegira. Nihinga na mugamba. Ne mugamba atinu kufuma mama u. Your karma is going to follow you. Don't never go on alone. Nzengo kaka sano kuamunoku ambolengui. Oje tu ketsera. Tola bantu no yamba deka tibizina. Binevili mwe bituli tuli. Oje tu ketsera ngane chizina na choto chilina. Oje tu ketsera. Echizina na tochilina. Omuto yadi akula ba ulingo ogeze. Katila ba unabu ukozo. Gwende ulabe ngumba gumba. Ngumba gumba zizi no. Na inga luli walino mubile uguenka na kutia. Na inga na kutumundi na mumaso na inku gamba, you will face it. Kadisa wazi notoyo gira. Mulabi wazula mazimeze katuno sina chemitaza. Katugende mte. Munu mkwana kwa mtesokola, mtesokola ajio kumanya. Katua mezi blanda. Oche gira. Unu. Guafungu. Yangambia ya mezi blanda. Imagine that. Otuko. Nizi bulandi kufumba. La babananga akawunga kaka nukalia. Akawunga kaka nukalia. Imagine umutu watu koku lia chachu. Umutu mwala. Uyu. Kazuwa chito gena mwoni mire ukali wachi linulima. Wadevintu yolima bifa. Nika chotu kotia okutari kachachu mwunguni mwungulia. This, really. When call us this kind of shows in the Mulu was Antino, Avantum by Savoy. Ningo no more, Musa, could you kill away of Mamma Mau? Tanavana Kuana. Dava, Mtesoko. Simanina Ogena Kuyako Chachu. In the number then to the Nokurabu Mutualia Chachu of Ananavat. Dava. Immediately in the young Coco. Niko kotegi ifana na wiki. Iringa ya ngurubi ya mbizi. Dabu. Dabu bulamu mwanu mwana. Bwatambuli damu just check. Dabu binyoka kenswira. Nye anya takula wa muntebe. Kati nyabu bigambo chivye visemba yu. Ebintu byavunda. Ojana kufira muno bweri.
tesokura tulemena kulaga abantu bintu binya oyina yengo yenda ogena mtesokolo ntumtwali tumara gachitwala tumtwali Sanga la gende la sema ya tele kamu mtesokolo sema badda tele sebi okulya tayagala tulabi sia sema la bakabe jijali ila kuchacho sema liye mali ne papa ali alitere semu no nja sabo tayagala fitulabi papa Naye ntiyeseo watu epankira nga ko lulingo obigulo tuvume embizi katika tubiraga abantu ebirabi ebintu obulamu bwoyitamu atubukulaje mutezo kola bwe papa ali olio kabeji yino kumuntu otukokwata kabeji nomulira ku chachu kama katonda atusansire naye ofanga tuvumye muzadde program zuri amazima ya otomende ndeleta tulina budde bwa kumala twagala kuvenu tugende situka tugende situka tugende situka tugende situka tugende program zuri amazima ono tu simanya tugenda tukesako kuvuga tugende twali tulabe watu nazo kukogera ne mama tulabe chidako toka kuchana yafe katulabe mama chasa lao oba msonyo zula mazima tuolekedde okulaba nga mwana muwala ono tugenda alabe mama we tugenda alabe mama we tulabe so gwe nyewe kati bino byonna byonna gwe twabirowoozaako tuzunze tutambuza amafuta tukoze biki byonna byonna gwe otuzunziza okutuukakugwena mazima gani no singa tabadde muteesa okukola sandi zeno because mpula ndi mukowu naye simanyi tudde eno bwetuti tudde eno bwetuti gye batulagiridde wewali amaka ga maama okulaba nti notukola ki tukwasaganya ensonga zino so katugende tulabe ndaba n'olugendo luwanvu amafuta tuguze mangi katugende tulabe batutuuka mudde tulabe maama katusabe mukama katonda nti tunamusangayo so tuva ku program zuri amazima katwolekera ekyalo tugende tulabe maama ate tudde n'oluvannyuma tutama tutuuse tujja kwasaganya ki ensonga tuvaako tukomya nyewe bibi na bena gwali tabira otuzunzu oli mukutuzunzu oli mutuzunza tutambula tudeno tudeno pinga minzuzi tabayo nayo na jituli mukuita walio yagala tata wote watuita mwali munyumirwa ne tata wakati saa zino tutuita weka byo buzigaziga chokanga walinga wegadanga ne tata wali tutugamba walinga wegadanga ne tata wali tochira bantu nokwegadanga ne kitao kibi tuzimbire kama tama bakulinge gwebi eso kula abantu bagire ku data wabwe se abantu tebalina data se olwaka tukomye temuyina data tujja kusinkana nga abantu tebalina data tutuuse wano tuli mu maka ga maama nga olabye olugendo tumanyi oba maama gyali oba taliyo katugende ne mwana muwala tulabe oba maama anaatwaniza ndaba oluggi luggale naye kyona kyona kyekiri katugende tulabe maama oba tusobola okwogera naye program zuula amazima tavaako katukomeo zuula amazima wano wetutuuse mu maka ga maama mpulira y'abaana aboogera mu background naye simanyi mu emiryango eno waggale simanyi oba okay ndaba baguddewo naye ndowooza bwe tunaatuukayo twogereko ne maama tulabe mwana muwala ono tulabe nga
Yeah, tusawa lomu kwa saganya. Because however much na bagamba programu ya fe, ewele ya kusonyi wa batimama ya sala oso. Mpuli danga ndimu kwa ulugendo tuvu zeru wavu. Kuda nange mkoye. Otherwise, katugende kulawe mama. Kwa programu ya fe, zula mazibajamu tugende. Jamu tugende. Mututu kaya galo vile wangisa. Kuchikanye sako. Kuchikanye sako. Tidaka wena buwokozi. Era ndoza mama obwa na kutuma kajia kwa mwena taka wena buwofana. Mazima dala, umachizo walo chini nina. Nae mazima dala mula ni wazula, mazima dala wena wena wafana. Wena wafana. Ah. Tuli wano, tulinze kwa mama tuko kwenye banga deni tuwa watagula o. Nindo za katulinda mungu na ye. Nde mpuri langa nomu sana gunjo cheza mpuri langa mkwoye. Ama zima gali niti mkwoye nya wande wa dosa wa nyo. Kwa zi mpuri langa mkwoye mvuzo ulugendo luwa. Luwa ntuko mkono mtu tagula o. Abeno. Ha. Tese kwa. Neto rodebu wa mtebi uwa. Naoza jari. Sima. Abeno. Kwa njile kwenye gizi. Nse nesungi. Kwa njile nyumba ya mungu. Nse nesungi nyumba. Kwa njile kwa mkono mtu. Kwa gamba ntio bie chikopu. Abeno. Kwa njile. Nyawo. Tundiye no nyawo tuko mkona. Mbalu kwa sani sokula bako mkwana. Ganza ni sokula ba, ganza ni sokula ba, bana ngato ya mujewa. Omusasa ngula guwa mujewa, omukutasa ngula mujewa musajia watu. Ogukulesa wano, ogulesa wano, nojiangu uzunga na mbibu. Omusawa, kare, kwenye kukiriza wako yingira wano, na yapa omusagata kujia kuyingira maka gangi. Chizibu, tasawala kuyingira wano, wawa yingira, yingira, na yata sokula, tasawala kuyingira wano. Sibu inako buzibu kwe. Na yoyo, tasawala kuyingira mu makaga nje na kowa ni mukobu na kowa iwe yingira. Yingira wano. Na yeye tasawala kuyingira wango. Mama. Manyiro akinse se wente muza lugendo ruwangu, pira ngandi mukowo. Wana tukiza tuyingire tuongere. Bwe ngukiriza kuyingira, na yeye simukiriza kuyingira makaga ngo yogola. Sisabola. Sisabola kumukiriza kuyingira makaga ngo kutoka ngo tambude no yingira wano. Na tasawala kuyingira, yingira wano oyo. Ainge wa ni malaya yesi yonoyono yogwola boje kipa basagia. Wawa yingira yingira kasoka yingira wakia wakia kuyingira wo. Mama. Kajia kuyingira wo. Mama. Wasolo tukiriza netu yingira na utuuliriza kukolomu. Nisabala kukiriza kuyingira we. Kani wata sabala kuyingira waka wangi. Tasabala. Wawa sigalea wa yuingira. Nisigalea wo. Asigalea we. Tasabala kuyingira maka gani. Nga nanyo amuchi. Adaka mwala bomu sagia wangi. Wawa yingira yingira. Nia sigalea we lu. Nse sinza muzala sinza nina. Wachia janzu ngirako. Gwawa ingira ingira. Yes, gale wewe chitila nyecho. Nakowa ni mkowu nakowa. Awasu gwawa ingira ingira. Ne yes, gale wewe. Zakura bani. Chachukula. Wafuzula mfuka kwa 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 kujia. Ngoleto kwa chitila nye. Wanga wano. Oje kakila bani. Anyamu bani. Ajala bani amu bani oyu. Huh? Anyu kwa bani. Mama. Ebebe na yonambi holiday. Mbade mkusaba. Gawa mkugambi ende mkowu. Mbade mkusaba nyingira kumunda. Yigwe nyingira. Mbade mkusaba tuingire na mwana mwalo na munda. Yingira. Ani? Gona ujangu. Mama tukiriza tuingire. Muyingire. Ata wagawa. Oyagawa. Dayani! Kisirani kota yeni. Mama. Mana mzikiti sala na manda kuhinga ni hapa tutu. Sinza kuzara. Sinza mama wawa wanega. Nuna kwa pide bizi. Mama, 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 kusawa na dimu kuyababu ya batambula genda na nitenda buzo na kubuza na presa mwache mbalake mbile batambula genda na mbale jimu lekele anze na mulekele umusajyo uwe na atambula usika na umusajyo uwe mwale mbile wetunde ni mama mwale kakati mwuleto jonzi zika kwa msuasa nguwa uwe umusajyo toa nene chongamba aaa mama atambula ugende toa
Sumura gende, sisi zenyo pakuzare, no pakuzare, wagamba tu ina nyoko, wasikala webao, tamura gende, mazuma, ya gende, uno wami, mwika ina chata mani, mwishimu chana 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 wachikora ambandaba, tamura gende, sisi nabia kusanyi wansu, ina kikuza nisiluka na wafutu kwa mwema zongani, kwa kuwa nisida, nisitiko gende, fuma, fuma kumunyango kwa mwata mwema gende, mwema ya chichu ya kala chichu ono nye wano, kwa mwema kwa mwema na kwe, mama, mbade tusaba tuyingire mu njya tuogere. Kogere ki? Mama, mbade nsaba wulirize. Wayogera obadda nawe. Hmm? Omwana no lovuma le banga nawe ondaba. Kisanga tucha ina nga sigenda kwa dusa. Urokosi kala wongo tumulagulo. Oya ma chako chagwa. Gwaje. Kanogenda kusala miaka oda. Oya le baba le miaka oda. Gwaje gana. Kubaga andi. Oya jijo bajisala. Kati jaka na lejo. Era ogenda kufe. Nze wacha kisoboka. Ona yakulese yeje wagenze a mukwatagane buddeyo oba yayagala kutuwali omusajja mukulu amezene vya bunayira naye amagezi kakubulanza naye atona njagala atana njagala acha kwagala kwa sente nzagala nani bade atukusawa enu ajja kumakaga ne bunayira nkuba bisirani ne basabulungi twacha entere bisirani atamurage ende mbakiriza kuyingira naye atamurage ende naye wabawi Yanga baba wa mwagala nyo nze sina mikisa bafuna sente nade mwana ngena zo mwavu naba ku sente zange kwali zimbe nyumba nokuwa na bulunjo okutwala sanga ku sente zange ku mikono zange kubona abana nabona abana ne sente zange zo kuzifuna kubona kama banga kanta mwana neno ne sente nye mbere gani nako nako no mwana watu bawasera wo kukola tambo gaenda wayo tambo rafura gaenda wabao fano mama mwana oyo gwo muzala mama sinza muzala yanga sinza ebize zala muntu Wana embize zala omuntu. Embize kazala muntu za kakuweka mburage ende. Erasi ngele kakatashi chonko mkolera. Goreza kwa mswaso ongole. Sali gudeo. Chavwea wali sani rundi na mirundi nga asilise. Kwa mchuma kwa gabwa kwa mwini mchuma na mwana chachi lewe. Mama uze moto keyo nezi jawa nunga kwa kuogira na we. Kwa ufugira kwa mswaso ongole umusega kuna kwa ufugira. Era yeso ngarachi mvuze moto kukunja. Na we tundele mama. Kuna umusega kuno. Na kugambi we. We tundele mama we. We tundele. Busy. Mama, mwana oyo gwo muzala. Sinza muzala. Mama, tukwegayiridde sonyiwa. Ebisa ezala omuntu. Oyina kyotamanya. Ebisa ezala omuntu. Mutasokora mazima gali ntino ndi mukowu. Wegayirire mama wonze ndi mukowu mpulira nga nkuye. Sina gagenda kwegayirira. Wegayirire mama wo. Wegayirire mama wo. Mkusanyi wachi, yotea yuwabi wabi wako reno no kompi. Gwela yu mtu wa mkulu wa mwana mamana sinia siki salera mtu mkulu. Ha? Miaka amili, mwana kwenda kuchitawa na umagala, katiba kanda wa kujitawati. Obo nerede, chila wa fana na. Nina kugama kikana wala kaku nyo sakano, oja kumana abona, ochilale. Ato wanye wanyechi. Mzada gisi nilisi. Sisa wala kuso nyiwa. Tuwa yetu wabi silani. Nakadende hulu njini ya jopu zumi na kufuruma. Tambulo wano tambulo wano ina silani ya kuso nyiwa. Tambulo gende. Mama. Mama. Mbade nzikiriza. Wato genda kuso nyiwa mwanoyo. Nzikiriza. Nuhusu wala tukiza na kuingira kumu nyuma ni tutu. Nga yetu meeta liku. Aba ntubali. Aneda mama. Aba ntubali mekungane buwe mga wa kungana kati. Mbade nkusaba. Wakati wala ingila mnyumba njiza nuba numukola anti ya sima ina kumanya Mbaku nila obusunguza Oh mwane ya yapisa mjia wakwela Na yaka nawa wakwela nwa mwane ojo sisebo Chita gira Okumuku za budu usawu Na yaka nika nye nyeba na nyeza sebe Na wakada kitawe na mwagala Wala chiba chisoboka Omuseja ya manye leo mwane na manye ni wapisa mwa masu Na yaka nagenda kuwakole hile Ni akwa na majiga ina basidikira sana ndo ndo kama ziana baka kitatu ali kitawe kati yafuka bao. Kati kusawa na janzu ngirako. Omwana ina mukabe bikambo binji nyaba akomyeho. Ne mukabe bale bale gakuyonsa. Nze ngoka kuzala ti sigwa zala.
Nayegera ebigambo bingi nnyo era bawe nanga kangamba mutambula ogende nabo bakuwase natambula nenyweza ssente nenkola ate nafaana omusajja owange kati omuleesa abbe ne gwe nnyina nga nalekawo yamubba oli yamutwala yafuuka bbaawe kati omuleesa nalo mumaka aganga alabewo ate abbe ne bbaawe wange gwe nnyina kati gwofunyemu emirembe walaba tibakikola amakulu nze nakoowa nakoowa okuleekaana nalekana n'omwana oyo gamba zamukwata ne kitaawe kati gwayita bbaawe nendeekana ne neereka paka ku polisi tolina kyotamanya naye kati kusaawa najja nzungirako naye ngamba tekisoboka talina kyagenda kufuna anjagazaaki nze ndimukoowu nakoowa yebalungi ewammwe zino sente zange sente byebiki naawe bakyayogera abantu nti sente nga tolina nakiraga nti wano wuwo nina emirembe gyange ndiozabalaka wange olabawo mani nyebwe osobola okwetondera mamawo oze kwetonda naye wetuddeko olinga oba kiki anti kwaga okunyoberako yenyomanga mama ono omwana kituufu gwe omuzaala nze muzaala wanzalira waiye kambuuze gwenyeangowooza kitange mulaalo omulaalo yaaliwa kayina amagezi oyo omwana tategeeraweigayirirako nsaba kwetonda nsaba onsonyiwe byonna byenakola manyi nali mukyamu naye nsaba onsonyiwe kati omusajja wange okyamulira akyali bbaawo lwaki simanyi nange ate tomanyi lwaki wulira mama tunulira omwana engeri gyafaananamu munanga gyejja mirembe gyeyagala yaŋŋamba ze siina mukisa gwa ssente babakagawala dda ne sente zange zenakola nebazimba amaka nagabalekedde nenyenda nenkola ebyange nefuna omusajja owange era kati awaka wange olabawenafuna nalina omusajja owange yaweebale okubeera n'amaka kakati atajjanzungirako nnamaka nagabalekera kiki kyategeeza azesa eddagala kudaga ozananaobba oba mama talesa eddagala omusanze awakuno omusosangula okusanzeewa nze mbadde simusula namusuubira tiyirala mutunulako kubanga ngenda kusulabira omuntu ogugenda kunuma kubanga saagala mutunulako obaweegayire mama wo weegayire mama wo aba akusonyiwa akusonyiwe aba takusonyiwa takusonyiwa tasobola kunetondera kuba ndi bizi embizi ezaala omuntu atambule agende kubanga tasobola kunetondera omuntu aba atondera muzaddewo olutunulira mu maaso namugamba maama asonyiwa ebirenga byonna badde byaliwo naye gwe maama akolaki gwe maama anzaala era tebisobola era kyogolaba ngaoa kitaawe mutesokola nze nakugambye ono gwoleeta mutesokola gwondeese mubinonabadde saagala namuleetera ofanategeera ensobi yange ensaba onsonyiwe byonna byonna byenakola mbi ejjusa essaawa yakakati olw'embeera embi gye mpitamu nsaba onsonyiwe sobola kukusonyiwa sisobola kukusonyiwa nyabo wampisa bubi kati sanga ndiruddawa senagaze nebawerezanga ne kitaawo gwayita bbaawo okusaawa eyo kati olowooza senga ndiruddawa nangamba muŋŋende enfumbiro bano ŋŋende nabo era nagenda bano abaana nzaalazaala naye sobola bafumbirwa nga yebwe yaakitegeeza kubanga yege weyayagala omwana omuto musajja mukulu taswala musajja mukadde emyaka 7 hata ku mwana w'emyaka 2 nze naye sobola kudda kubano baana kuba bano abaana bange nzaala bazaale natambula nenyerere nenonyeza ssente nefuna abasajja asobola okundaba nga ndabika bulungi najagala nantegekera wano ate newano zozunga kiki ekikuleese mama nsaba kunsonyiwa byonna byonna byewankolimira osobole okunsonyiwa mama kale mugjeeko byewamukolimira agende nga mulamu byewamukolimira ate nomukolimira bikiyaŋŋamba nti byemukolimira byampewo tebisobola kukwata era tekuliiko bisobola kukwata kubanga yaŋŋamba tekisoboka nga balina ebbaawe ow'emyaka 7 kitaawe omulamba namuzaalamu abaana abo onogwolaba kitaawo stepfatherwo mama musonyiwe kale oba guma omusambo ogugi wa musajja wattu so nasuza endogo otaana ebisitegeera neŋŋamba kiki kyenaalaba kunda guno omusasangule gwe ŋŋenda okulaba ku ssaawa eno kati bbaawe aliruddawo
Amakaga mazima ne bawo gali luddawo. Mama, zensesenga mama, twakole wansaba njawula abantu bano. Si kye wansaba? Bawukanye. Bawukanye. Kye nsaba kiri kimu. Osobola okusonyiwa muwala one bw'aba agenza okuzunga wakiri azunge ng'omusonyi. Yesaboka. Mama. Andi. Mama, njagala kukusa kubuuza ekibuuzo ekisembayo. Omwana ono osobola omusonyiwa? Sisobola musonyiwa. Lwaki ate bamala okwawukana ate tomusonyiwa? Lwaki omuntu omukwana naye akaabye? Sisobola kumusonyiwa. Agenda anoonye bbaawe. Ate kakati anjagaza ki? Nze namulekera omusajja. Saamumulekere? Namumulekera ne basigala bulungi ne bbaawe. Ate n'ennyumba ne ngibalekera yalwenerera amaanyi gange ne ngibalekera babeere mu maka gaabwe. Ate kati ngenda nnundyewo kati mukolere ki ono? Mama, ngende togenda kusonyiwa muwala wo. Mutambule tamulo muzeje afudde. Sina kye musonyiwa.
yalinamo kuneto ndere wali bulungi nyo ne chikola kye yakola omuntu wa musimu wa Uganda tasabala kuchikola omwana oyo mwana miaka 2 yali mwana mukuru lwachi yakola chikolo echi nze nali wali kulugera jajjanga yanabakonga nyo yanabakonga ndegala banyenaze obaye nakonga ndegala baba jajja wange kati gwakola kyachi wali tasabala kufuna basajja balala abasajja bali bungi bangi nnyo kukyana abavubuka nga bangi kukyana basobola okwagala abanyina balabika obulungi n'olwokwayagala kale akasajja kakitaawo akakadde akasajja kakulu akenvi n'olwokwakasibaka n'olwokwagamba muno musomanye muyita daddy ate wali omuyita daddy ate kakati kiki wafuna kitaawo wangamba wali agala taataawo era wafuna kitaawo kati womuyita kitaawo program zuula amazima nkozeeko kyenkola amazima gali nti nokozeeko kyenkola nyabo tokyalina kyomumanja kansuubire ebisigadde kati nemwegayira kisooka kwawo kitya mukwano negayiridde ekimala negayiridde ekimala mutesokola negayiridde ekimala mutesokola deruki yabadde ku kamera ebisigadde maama ajabikwasaganya n'omuwala wo si bwe kiri maama ebisigadde mujabikwasaganya n'omuwala wo wa gumanyi n'omuwala wo katonduza wa bakuleme kumuzaji wa mujje program zuula amazima Umaru Kakande, omutesokola Derek yabadde ku kamera online media so rogena na subscribing banange pulanga nange mbikuwa yo njoge bye bye till next time respect you.